Weewaawo, agulumizibwenga, atenderezebwenga, amawanga gonna gamusinze, gayitira ddala mu buwangire bwago. Luna Kyetondeka Kiba Mirembe atudde wasooka. Bazzukulu ba jjajja muli omutya abakkiriza kubeera nga babayita kyebabayise. Oba oli mulogo, kkiriza bukkiriza nti oli mulogo, oba oli musezi, kasita tosera naye, era kasita obeera nga owonya ekyo kituyisa abalogo. Mwebala obuweereza bannange, mukyaliyo kansube nti nno abakulu bakyakuuma enkwege zikyabakubira enduulu. Weewaawo ddala. Kale nno bazzukulu ba jjajja, leero ekindeese nze kubeera nga mbajjukanyako bitundutundu ebimu oba ebyenjawulo mwe bye muzze okubeera nga mulina okubeera nga mulaba n'amaaso gammwe, naye ate nemubeera nga wewuunaganya nti kituukawo kitya, nti oba kizze kitya, okiwulira? Kale nno munnaye muzzukulu wa jjajja, gwe wenna oba olaba bino byengenda okubeera nga nkutegeeza oba byengenda okubeera nga mpisaawo, nsaba obeere mwegendereza byo. Oba wali obirabyeko, nsaba era obeere nga oyongera okubeera nga weegendereza, kubanga bino tutambulira mu ebyo, ate ebyo ebitukuba ziba warning, okiwulira munnaye? Kale wano eno gwe wenna eyali nga olina amaka oba yalina emirimu egiggwawo, amaka ne gaggwawo, buli kimu kyewali otuusaako engalo kugamba nekikyankalana oba nekibeera nga kikola ki, kiggwawo mu ngeri gy'otategeera. Kale nsaba obeere nga omanya kino: bw'ofuna obubaka ng'emmotoka yeegudde ekigwo, n'ofuna obubaka nga piki ekubye ekigwo, n'ofuna obubaka nga kagaali kakubye ekigwo, n'ofuna obubaka embalaasi ekubye ekigwo oba eŋŋamiya, n'ofuna obubaka nga ebidduka oba kidduka ki oba kidduka ki nga kikubye ekigwo, abamu balaba nga ente ze zibatomera, okiwulidde? Kati nno munnange, nsaba obeere nga owuliriza. Buli woolaba obadde ne bizinensi neegwa, naye nga wafunako obubaka nga emmotoka oba takisi, Emmotoka kaŋambe kantandike ku mmotoka, takisi ng'eyo, manya bumanya Lubaale Mukasa yabadde mu lukwe luno olw'okubeera nga ggwe odda ku zero. Obanga olaba emmotoka zibuyonjo, Range Rover ez'ebbeeyi, n'embalaasi n'eŋŋamiya oba ebidduka eby'ebbeeyi, manya bumanya omwoyo gwa Kabaka Bulamu gwe gubadde mu lukwe olwo olw'okubeera nga ggwe olaba ekyo ky'olaba mu bizinensi yo oba mu maka go oba mu byenfuna ku side yo. Ebyo byonna beera nga obisuubira ng'olabye obubaka obwo. Obanga olaba pikipiki, obadde ovuga pikipiki n'ekukuba ekigwo piki, manya bumanya nti amayembe g'ewammwe ge gabadde mu lukwe iggwe ebyenfuna okubeera nga bikola ki, bigwa ku side yo. Naye obanga olaba enjuki ze zikuzinzeeko zino nsanafu, manya omanye amayembe, okiwulire munaye, nti okoze watya egakuzinzeeko, era gagenda okubeera nga kuzza ku zero olwo luba luvudde mu mayembe. Onfuna bulungi? Era olaba nga tractor ez'emmotoka enkozi still, manya omanya amayembe, kubanga oyinza okulaba nga bizinensi yo bali mu gisenda, zi grader zigisenda, omanya nga omanya amayembe gegakoze ki, gegali mu bizinensi yo, gegali mu gikwatamu. Era ogenda okulaba abadde akola nga tokyakola, otandika nokugamba bandoga, bandoga, gundi andoga, gundi yabbi bakasitoma bange. Ebyo ogenda okutandika. Nsabye busabi wetereeze, era yongera okubeera nga weefumiitiriza. Buli woolaba train yennyini nnyini eno esaabaza abantu oba esaabaza migugu oba esaabaza kyonna kyesaabaza, era tuddayo ku mwoyo gwa Kabaka Bulamu, muyite kinene ennyumba, okiwulidde munnaye? Yabeera ayagala otereeze ensonga ze mu layini, otambulira mu layini nga tonaba kubeera nga osaanawo mu byenfuna, okiwulidde munnaye? Kansi Kansubire nti nno ntegeerekeka bulungi. Era buli lw'olaba kitundutundu ng'olaba obadde mu bizinensi yo, ennyonyi ennyonyi ebadde eyita waggulu negwira bizinensi yo nekwata n'omuliro, nsaba obusabi omanye jjajjaawo Kiwanuka era omutegeere bulungi, kubanga oyinza okukeera enkya ku makya nga bizinensi ekutte omuliro. Leero nno bano bantunda ngoye, oyinza okukeera enkya ku makya nga edduuka likutte omuliro. Nsabe busabi obeere nga okola ki, omutegeera bulungi nnyo, ate saagala obeere nga okola ki, okugamba nti ddogo bakuluga. Nfuna bulungi. Era abamu muyinza okubeera nga mulaba akabonero akajjajjaffe Musoke nga kali mu bizinensi yo kasimbe ekifo ky'okusimba mu nnyanja oba mu luzzi. Kati omanya nga omanya oluseke jjajjaawo alusimbye mu bizinensi yo. Buli ka bizinensi kogenda, buli ka ssente kogenda okubeera nga oyingiza mu bizinensi kagenda kubeera nga kafuna ebizibu, kagenda kubeera nga kalina ekyokukola nga ensawo yo tefunamu ssente oba nga tolinaamu akamu wadde wadde kosobola okubeera nga okuumira mu nsawo. Nfuna bulungi, nti notegereka bulungi. Abamu oyinza okusanga ng'olaba obubaka nga omulema ali mu kuggalawo omulyango gwa bizinensi yo. Kansubire obusuubizi nti obeera osobola okumutegeera. Jjajjaffe Wannema kitegeeza bizinensi eyo yagenda okubeera nga alemaza, era kyobola nga tumusaba nnyo nti mukama wange Ssaalongo, tukusaba busabe tolemazanga bizinensi zaffe, tujje mu kitundutundu kya Wannema, otuze mu kitundutundu ekyakitindira, otutindirengako ebirungi era otutindirengako obulamu obulungi. Jjajja obwa Wannema tukusaba obuwummuze. Okiwulidde? Kitegeeza bizinensi egenda kubeera ng'egwa. Kitegedde bulungi? Kansubire nti ntegeereka bulungi ku kitundutundu ekyo kyejjajjaffe Wannema. Era abamu oyinza okulaba nga omulalu ali mu kubba bintu byo mu bizinensi, oba bizinensi ki, oba bizinensi gy'okola, oba otunda nnyaanya, oba otunda dduuka, oba oli wa capati, oba oli waaki, kasita obeera nga ofunamu akasente, naye omulalu n'akulumba mu ngeri ng'eyo, omanyanga bumanya nti azima ogenda kubeera nga ofuna obuzibu. Oyinza okubbibwa ne bizinensi, oyinza osanga ku makya nga bakubbye. Nfuna bulungi. Era nsaba busabi nammwe bennyini mugabule empewo ezo, ekitundutundu ekyo kyenkonyeeko, olubanga nkikonyeeko nga kyali kikutuuseeko, zigabule empewo ezo. Abalala amaka gaweddewo, mwetunzeeko ebyammwe mu maka, musigala nakusula ku kapeti. Lwaki? Abamu muyinza okuba nga mwalaba omubuyaga, abamu muyinza ogiyita storm, abamu muyinza ogiyita tornado, nga yali mu nnyumba yammwe ekunta, wabula ogwo omusambwa gwa kikunta. Okiwulidde? Kikunta bakikunsa osobola okubala nga gwawula otyo. Nfuna bulungi. Bebo boolaba amaka gakoze ki, gagudde, gaweddewo, ekimu n'okitunda, ebikopo, masowaani, mawuma, simanya fooko, simanya TV, atunda kimu kimu mpaka wadda ku zero. Ogwo omusambi gukukyaliranga, amazima buli kimu ky'olina mu nnyumba tekigenda kusigala. Wabula obeera n'omwoyo omugumu, ng'omwoyo gwe gumanyi ekyokukola, n'okwata nusu emu mu bubaka. Bino tubikola mu bubaka, kino kinako obujulizi lwa nsonga nange gwali kunkyaliddeko mu nsonga ng'eyo. Okiwulidde? Era ofunanga ennusu ey'ekikumi, lwakuba abamu mulina emyoyo eminafu, abamu mulina emyoyo eminafu lwa nsonga mwetiiririra, muwakana. Okiwulidde? Muwakana, mwetiiririra, naye bwe bwofunanga omwoyo ogwo ne gujja kusajja bwe gutyo, beera w'amaanyi. Era oba ng'oterekamu esente, tubula nga tubakubiriza nnyo okubeera nga at least ku mmeeza zammwe muteekako ebinusu bibiri eby'ekikumi kikumi bibiri ku mmeeza zammwe ez'omu nnyumba. Okiwulidde? Osobola okubeera ng'oziteekawo newagamba, bakama bange, kumba nga munkyaliddeko, nsaba guno gwe mugabo gwammwe. Okiwulidde? Abamu ekyo temukikola, naye bwe gukukyaliranga, ab'omwoyo omugumu n'ab'omwoyo ogumanyi, okwatanga ssente eyo n'ogikasuka si mu buliwo, bino bibeera mu bubaka mukiggwera. Okiwulidde? N'ogikasuka ebweru nomugamba, mukama wange Ssaalongo, nga bwe nkugabidde, nange nsaba ongabirire, wabula tokunsa byange, tokunsa bya mu nnyumba, nkusasudde. Okiwulidde? Nasobola okubeera nga yeeyongerayo ng'omuwadde ssente eyo. Oyinza okukeera ku makya nga weeri ku mmeeza, naye nga wamusasudde eyo ennusu. Ennusu eyo togisuulanga, ofunanga w'ogitereka, ofunanga w'ogitereka, togikozesanga bibyo. Oba n'ensawo ya lubaale ogiteekanga mu nsawo ya lubaale. Onfuna bulungi? Kubanga obeera wagisasudde dda mu mpewo, obeera wagiwadde jjajjaawo, kale ojja gikozesa ebibyo ate ofuna obuzibu obulala obw'amaanyi. Okiwulidde bulungi? Nsaba busabe oba okiwulidde bulungi. Ekyo nno kyobeerina okubeera nga okola. Empewo zino tuzisasula mu bubaka, naye abamu bambi mugenda ne mwebaka bwebasi nga temusabye nako. Mwewongengayo mu misambwa, mwewongengayo mu bajjajjammwe, musobole okubeera nga mufuna emirembe. Mufunenga emirembe mu bulambalamba, ate era mu bulungi, ate era mu butuufu. Onfuna bulungi? Kansube nti nno ntegeereka bulungi. Kale nno munnange muzzukulu wa jjajja, kubanga osobola okubeera nga ekyo okikola ng'okikolanga. Abamu muyinza okubeera nga mulaba eryato erijja ne lipaakinga mu bizinensi yammwe, eryato eddene liri kagujje erigipaakingamu oba ne lidookinga mu bizinensi yammwe, kubanga eryato lipaakinga, eryato lidookinga, emmotoka yepaakinga. Okiwulidde munnange? Ya, kansube nti nno ntegeerekese bulungi. Wabula jjajjawo Mukasa ayinza okubeera ng'akubanja obwato bwe, onfuna, naye nga tomutegeera bulungi. Kati awo obuzibu ne bujja. Bizinensi amazima ebeera egenda, bizinensi ebeera egenda, ebyo byonna beera nga okolaki obimanya. Tuddayo ku kitundutundu ekyokubeera nga eggaali ekukubye. Eggaali eno olaba nga obadde ogivuga n'ekukuba ekigwo, omanyanga bumanya jjajjawo Muwanga wamutegeera, akwadde ebirungi naye okyalemeddwa okumutegeera. Nsaba obeere nga omutegeera bulungi, kubanga amazima yagenda okujjukira, yawanga bizinensi yo, agenda kubeera nga agiwangulula. Onfuna bulungi? Then kati obeere nga okaaba, nga gwokaaba gwokomba, ebeera nga obimanya. Jjajjawo Lubanga eyagibanga eyo bizinensi ye wamumanya, omutegeera. Kubanga oyinza okubeera nga olaba bizinensi yo nemeramu ekisagazi, ng'olaba bizinensi emezeemu ekisagazi. Bino byenjogera abamu bayinza okugamba tebiriiyo, naye ffe ab'empewo ababimanyi mubimanyi, abaali bakituuseeko munanjulira. Okiwulidde?